Tumira ku bewaka muki. Ntumira bazadde. Sookera ku ba ex bo. Ah, ah, sirina ex. Ba ex bo ab'ekiwangala eri e Masaka. Ah, ah, nze Kiwawo yewaffe naye Ekiwawo banzaalira Kamwokya. Wano oli muyaaye wa ghetto. Ah, ate buli wa Kamwokya aba muyaaye. Bwe batugamba. Anyway, ntumirako abazadde bange Haji ne Hajat Kayoga, baluganda lwange bangi si abamenya n'abaana ne mujjawo. bange abaliyo eka, Shamsa, Shakira. Ah, Tumira ne mujjawo Akiza Haji. Sirina mujja wange. Wamuloga Musajja musajja wange wattu. ninga gwe naloga naye saamuloga. Wakiroga bambi wakiwuuza wakikuwa sekoteka. Nedda. N'obwoyasimula kiyitaba. Nnyo just mukolera byayagala. Wakirekamu kabala ssente. Kizibu mukolera byayagala. Eh? Mukolera byayagala. Omukolera byayagala. Eh, abamu tebabaloga Ki bantu. ekisinga owangaaliza abakyala mu bufumbo olowooza? Ki kye bakola ekiwangaaliza abakyala mu bufumbo? Mpisa, by the way. Mpisa. Omwami nawe bamusinga ssente naye olina omuwa respect. Ki kyoyita empisa? Okumuwa ekitiibwa. Kale abakazi abamu ate bavuma. Eh, bavuma ate na Waliyo akola mu katale atavuma. Nze simuvuma Oyinza singa okuvuma abaddewo. gwe, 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 gwe. Ah, sivuma musajja nze. Sivuma n'ekinyiziza nsirika wakiri n'enkaaba naye simuvuma. Manyi okaaba. Naye ate abalala Gwe yakulira mbavuma. mu ghetto. Nkaaba. N'okaaba gwe. Yes. N'abamanyi Omuvuma kyemanyi n'agenda abantu ku mulimu n'adda abakitegeera. n'omuddamu. Ate bange tatwala na busungu era ne mba muyombyemu awo adda nga si byaliko. Yeddira kibbaawo. Lugave. Ate gwe. Nze ndi wa Mamba. Nyaba nzaala ow'engeye manyi ow'enjovu. Wuu! Mukwano gwaffe tovaako katujje.